Muhammad Segirinya ngo natera kuyita ddoboozi ly’ekyebando ngali wamu n'abakyala abalala babiri beetiseka bulungi TV zaabwe okwolekera ku ofiisi za minisita w'ebyempuliziganya Nyombi Tembo. Ekinokolebwa kiri ekintu kimu bwe tuba nga twagala obwenkanya mu ggwanga tubenga agenda ku nkola ya digito agibeereko enkola ya analogo nayagisigaleko negwe bw'ogamba gwe omuntu omu abantu bonna bagagga tetuyinza kukkiriza mbeera eyo tusazao tuzireetera minisita Nyombi Tembo aye tukyazisomba budde bwonna kabubeddi tujaleeta n'endala za minisita Nyombi Tembo. Bano batuuse ku mulyango oguyingira munda wabula abapoliisi n'ab'ekitongole ky'obwannannyini abakuuma wano ne babalemesa. Segirinya bamukutte era wabadde wakanyolagana okumuyingiza munda mu kayumba mwe basoose okumusibira. Tubaina okuwulira abantu kye boogera tuli baavu mu Kampala tuli baavu naddala ffe abakyala. Enkola ya digito tesobola nakolera ku battery. Kitegeeza ezo TV tezikyabagasa. Bakubidde poliisi okuleeta kabangali era n'atwalibwa ku CPS. Wadde ng'ono akwatiddwa kyokka asigadde awera nga bw'akyaleeta TV endala okutuuka nga gavumenti erowoozezza ku muntu wa wansi n'ezzako TV ku nkola ya analog. Tugudde misango ya unlawful possession, inciting violence ne unlawful assembly. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko Segirinya y'omu ng'ali ne banne beetikka TV ne boolekera ku Paalamenti nga bagala kuzikwasa Sipiika wa Paalamenti Rebecca Litwala Kadaga nga kye bagala ensonga zino Paalamenti eziyingiremu. Peter Mwes, NTV, Akawungeezi.